tugenda tuina muganda wange gwesijja kwogera kumpewo tumugamba naye manyife gye tuva genda otegeeza ababaka ba parliament ba honorable obategeeze nti ekiri eno muliro mwerere ku social media wonna wonna obategeeze nga byonna byonna we biguddewo mwana ng'atindiga lugendo ng'alukuba kigo kubanga namugamba tokozesa motoka linyawo boda okozesa obwangu osobola okutuukira mu budde kubanga kigo bagalawo sawa mwenda kitundu okukyalira abasibe tuukira mu budde mangu mangu obabuulira olutambula e Kampala atuuka ekigo ababu abaliramu nti bwe bati ne bwe bati bagenze okusinkana bwe bati ne bwe bati kyenyinza obbagamba baganda bafe abali ku live wano honorable Segirinya skini ye yakiwukirawo yayiirawo olutiko oyu lwonna namugamba bulandi yange namba gye nzimbidde ebbanga lyonna maama ose bulandi yange namba olugendo lwange lwonna lwonna gye nvudde e Kaddugala nga nzija mbona bulandi ogise mukyala wange osazeewo ntunde yes bano gwe yatukola bino tebabisobola ndo this is Kabakoma jaga kutaka infantry takataka alo usika 7911 ngenda kuzomwezi nyakulo kutano ngenda kubera mu majega kutaka mukulike chiubalo abe usika sabi subira you don't know another problem ngenda kuzomwezi nya gaje yolo ndi busika au kale yonaje osinzira kuba tengo tulaba tukwaniriza konyo amachago nnoko olwaitu ntiyo nakolwalero aitumbiyo nakolwali kisinzira ensimo osinzira kuba tengo tulaba ne mwogeza ko kuba tengo tufunira mungeri emo bendala mukutu gwa Kaye wisdom official live mukutu gwa flashlight Uganda mukutu gwa mugenyi mukutu gwa Uganda byogere anagamba kinale kachibona osinzira kuba tengo twe banyebalire dala Saidi eno zika kalamu de answer athari ku camera crime katiro kwali ku camera mugenyi kwali ku camera banaki Bona kwa bali. Tulina Kaye wisdom. Side yeno, eno side fina Alex. Sema mukama. Nabantu banyonyolanga. Bannange singa batukube kifananyi wano. Tulina kamera lukunkumi nabala tetubogedde. Yes sir. Echo Manchester geza. Manyi. Gemanyi. Yes sir. Fe tuliko ateno tusoro butavako. Nenga ekindeso wano nako olwa lero ntero okubalaba. Era mba followinga nyo. Kaye wisdom ina platform ya manyi muganda ange KAKALAAMU wa BYOGERE platform ya manyi muganda wangoli ya nimpozi mugenyi mugenyi walolo crime katero crime katero mwena mwena abali wano kugamba variety of cameras zona zili waneno tuogere ku nsonga za honorable Segirinya Muhammad kakati wisdom Kaye njaga dokiria linga air niramba de tugenda tutandike bwetu ti oyo kamu tutandike tutia tutandike bwe tandika moderator lero chitudde mtine KAKALAAMU mbande muwambi tukija wamba mtu kwa ndakosekaza Muhammad Segirinya tugenda soka tuzikwata chisajja chikulu chisajja chikulu kwebali mama owa Segirinya guno mulundi gulinga kwa akuna ngajja alago mutali mu matu ili abantu mulundi gwa kubiri bana bagaye bagende manje Ogwa parliament ogwa koti mirundi ajibangena jibangena ne koti kakati abantu atulawo ne bakira ku machane bagamba ani asetinga mama era ani amuteka mu ebigambo tikati zukuka fuluma gendo okole kino abantu abasinga bekwasa nti Alex bagonza nabala bali bali ku Segirinya ku Segiri beba setinga mama ne mugama na ba mawuliye nti why tegeka gena kola kano ngolo tuina kigendererwa ki Nooza munaye ensera be kiba tugamba era kati ensera kitugamba naye ogenda kuddamu ebibuuzo byo ng'oli back of the mind government ya leero ekola nnyo diversion ekola ekintu ate nejja kukutuneeteka kati nyonnyola abantu babenga bakimanyi kino kyakola mukitegeerako nga mwabali ku lusegere bwa muganda wamwe oba mukira kukezeye ku makya mwesanga bwesanze ngakyo akakati ensonga yeno Alex nyonnyola n'abantu oli ki kuhona lebo Segirinya nga sinagenda wala nze Alex Luswa Luwemba bamanyinga Mr. Kawempe ku mikutu gyaffe emigatta bantu era nga nze personal assistant wa honorable Segirinya era nga nze mwogezi we nze PR we
Njalo kutangaza kunsonga eyo. Abana Uganda bayina kuchimanya anti President Museveni afugire gwanga kubitye ebi. Ekisoka diversion propaganda ne blackmail. Kandi mbadde nkugamba gwe modulator. Gwe ambuziza bali batulaba naye nkugamba ofuna okunyonyoka bwe nava awo sobola okubaddiramu. Kakalaamu otudde wano kotta. Bana Uganda President Museveni afugira ku bintu ebi. Propaganda, blackmail, ne diversion. Kati njagala mwetegereze maama engenda gy'abadde agenda mu parliament. Nze ndi personal assistant w'omukulu. Maama ebbanga lyonna lyonna lyabadde akola ki? Agenda mu parliament. Segirinya ye nga ye. Aina family. Teyava from anywhere. Aina family ye. Aina ab'oluganda. Aina ab'emikwano. Aina abakife. Leave alone nti tuli mu office. Fe tumumanyiko kitono kusinga ki? Okusinga familia ye. Katife bwe tukwatanga abakulembeze ne twogera n'omubaka kubanga tumukyalira ne twogera n'omubaka nti kino bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti n'atugamba nti ekiba kikolebwa bwe kiti ne bwe kiti familia nejja ye yawuzaamu ndi okusinziira bwe kiti ne bwe kiti kye tulina okukola nabo bamukyalira era he has disagreed with them at many times ngabagamba nti bane siri waneeno nti olw'okuba nazaaki nazo omusango nze ndi waneeno binsonga ya byabufuzi ekitegeera temuyina kukaaba temuyina kunkaabira kyemuyina okukola muyina kuba bagumu nnyo kubanga saa yonna nfuna eddembe lyange lyaki eryobwe bange sirina musango bannayuganda mbadde mundaba nkola charities ndi very clean maama olunaku olwasooka twamwekangira mu kkooti nze nali simulabye nti maama wa Segirinya ali mu kkooti ngenda okulaba maama wa Segirinya breaking her down bwe yalaba ku kigere kya mutabani we n'enzija ne nkwata ku maama ne mugamba maama kola ki maama kakkana naffe embeera twakola ki twamulaba twagende mulago byonna byonna ne tubiraba maama kakkana agenda kukola ki agenda kuba bulungi naye maama laba bwafukamira wansi nga yegayirira President Museveni asonyiwa omwana we ng'omuzadde nti muzeyi nsonyiwa mutabani tamanyi kolo lwennyini nyini lwe saategeera nti ki nti maama ali mu kkooti kubanga twakera ku makya of course natuula ku gundi senga bazaayo clips ezo natuula ku ntebe zisooka ku gundi mu kkooti ne ntuula mpuliriza eki of course nina benalinizize nabo okuva mu kawempe bakulembeze kawempe ne samanya nti maama ali luddawa maama ali mabega ati maama tumunyonyola ekiriwo kyonna maama before yali tanalaba ku mutabani we yali tamulabanga bukyanga bali basi ba Segirinya yali talabanga ku mutabani we nga talina access kuki ku mutabani we nga ali kaddugala Masaka nga talinajja Mengo kati kwolo kwe nyinyi ku kkooti angamba nsaba kulaba kuki ku honorable Segirinya maama tumuvuga after court tumuvuga tumutwala wa tumutwala mukomera kati bwe tumutwala mukomera era honorable Segirinya in fact twamuvuga nkeera kubanga honorable Segirinya wa mawulire gagenda okuyita jukira mukomera bayina access bw'oba era nga ovisitinga amakomera tv weziri abasibe balaba tv amawulire bagalaba kaakati anenya nnyo atunenya nnyo ekikolwa ekyakoleddwa maama kuba yenga yo omuntu honorable Segirinya alina respect eri maama we kati agamba mu abali eno obadde tokkiriza maama kukola kikolwa ekiriwa kikolwa kikola ekyo ekyokukola ki ekyokuvaayo mu public okugamba nti President Museveni ansonyiwe kuki era na kati maama ekyakimanyi nti mutabani we yadde nti amuwa respect naye yamunyigamu ku ekyo kakati ensonga eno yonna yonna kijja kitya maama wa Segirinya abeere ng'agenda kuki abeere ng'agenda ku parliament ezo na tugenze kucha parliament katutegedde honorable Segirinya omanyi lwaki asolo kimugamba omanyi kankubulire ba freedom fighter ngaabo ba Segirinya balaba ba Segirinya bazaake ba bobi abo balaba nti ekintu newe kiba kimunyiga osolo kukola ekintu abantu basitegera bulala first of all ti maama we asolo kukaaba bwati n'aleeta President Museveni osonyiwa kitegeeza kati yenga honorable Segirinya nsalaba nti osololeetera abantu abaagala okulwana wamu naye ne baggwamu amaanyi otegeera ekyokubiri omuntu asobola okulowooza ono ngeri gy'ali maama we bateesaganya n'amugamba ki kino kye nakola Museveni kakati olaba nti nno abantu basobola okugamba ne maama we mumulaba yeegayira Museveni kitegeeza kati olaba nti nekolagana ne Museveni kakati abantu ekifaananyi kyawa Uganda wange nze mmanyi bakyali banga ba Museveni babukira ebintu ebyo era ekyakikwata
Echachikwata. Na chikoze santi Segirinya zemisangu. Tula mama we. Misangu. Gwecho gamba kakalaamu yogala ne Segirinya singa mama we. Mama we yetu ondachi. Mama we yetu ondachi. Gwale kisotegerotia Segirinya kusinga mama. Goa muzala. Echecho kwa. Kubanga politics agena ne perception ya abantu. Chiche batekende. Echiri wo. Echiri wo. Mindset ya abantu. Mindset. Kaburi omu kato manyingwe bivawa iliza Segirinya. Bamuwa iliza yalia sende za Museveni. Simanyi zeono. Biyo na wano ye Uganda. Muzei chasinzo NRM government chasinzo tukorela. Muganda ibake la kumacha kakaramu ni wakusiba kechintu. Wakuto umwani. Ogendo cheje yunga wakabele luzile miyake ejo. Ngatofu na buwenkanya. Tuge na kupala metu mundi ogwasoka. Tuge na kupala metu mundi ogwasoka. Na yaba tulaba nae mutusonyi wele. Ere tuli wano. Eri waluwe virongo sebuwa elaka sana musasi jono. Tuge na kufuna utuwe nyiganyi. Tuge chikuwa mpola mpola. Tuge chikuwa mpola mpola. Oboso lo kujake koti. Court is chili fine. Chili fine. Chili fine. Tumurekori producer. Chili fine. Chili fine. When you get your game. Chili fine. Ori fine. Totugama anti ori fine inga tori. Kubanga Muganda wa ntucha kweta. Anga tori murutaro bimanyi. Kakati Muganda nkalakalamu. Tugenda ku nsonga ya parliament. Nsonga ya parliament umurundi ogwaso. Kuru mama tumazo kumunyo nyora. Nti. Honorable Segirinya agenda kufuna justice. Obwenkanya. Agenda bufuna. Obabanga cho babanga cha agenda kola chi. Kufuna obwenkanya. Kubanga ye mugumu nnyo. Obwenkanya ajja kola chi. Ajja kufuna obwenkanya taina musango. Ngabwe mbagambe we've disagreed with the family of Honorable Segirinya so many times. The wife, the mom. The wife, the mother. Ne. Kwa gamba kubalaba ekubo lye bakute. Ekubo lye bakute chi. Bajja kutya. Bamutei. Oshitegedi. Kati gundi ya, kati ba mafia wabala banga bano. Mutima ujiabwe miyaba yaba mibofu. Jire ngeze. Babu itabatia. Minafunafu. Kulege, kati ba mafia bano bafune kubo. Penetration. Bafuna penetration. Katika ya wezo mwenkula banga. Olimobu titizi bunji. Mfuna penetration. Nkukoze sabu lichimuche nkulachi. Chenja gala. Katu chizura. Mama wa Segirinya kugenda ku parliament lutwe wedde. Of course yali alajanirani speaker kubanga ye head of ye head of parliament. Yes, ye head. Kibanga lwo nagenda kusomera ate tosobola kulajanira mufumbi. Era ogenda mu office ya HM, ogenda mu office ya director. Na mulajanira nti nsaba kusisinkana kwogera ku nsonga za mutabani wange. Kubanga mama abadde ku parliament ngatafuna ngachi. Tasinga nanga speaker amubulire ensonga za mutabani wange zituusewa. Kakati kuolwo teyalaba speaker. Kakati enkeera lwali lwankeera lwabadde lwaddi. Lwa Friday. Parliament. No, Friday. Thursday. Yagenda ya meeting zeddi. Ya meeting zeddi yagenze di ku parliament. Yandiba Thursday. Chonna chechiri. Which a wedde. Tugende ekigo. Lubadde lwa kutan by the way. Lwali lwa kutan. Tugende ekigo. Tusisinkana tulaba ababaka. Of course bakkiriza baddamu ne bakkiriza okubalambula. Luli bali bateekawo emiziziko. Nga tebakkiriza kubalambula olw'ensonga ezitalizimu. Beekwasa COVID, beekwasa kino na kiri, beekwasa naye ngate byonna tubirina. Of course buli tugende ekigo, bobeera nga tewagemwa. Ofuna PCR wekebeza COVID-19 byonna byonna ebisaanyizo enanga muntu byonna national ID byonna bobeera nabyo osobola okukola ki okulaba ababaka tugenda okulaba ababaka twakeerayo bukeezi ku makya tugenda tubabuulire kiki ekiri ku ki ku ground kubanga bakoma kulaba mawulire tubabuulira kiki ekiri ku ground kati ba council bafe batuusewa mpitira council gundi era nga bwemanyi bigo team Muganda wange esimu eno gy'olaba yali eweddeko omuliro. Yukira masimu gano wetuba tuyingira tugaleka waliwa kukota kota guard wogaleka noga signinga noleka awo tuba tufuluma ekigo amasimu tukomyeo ne Muganda wange JB councilance leko jamiru tufuruma councilance leko jamiru agenda ku internet agenda ku Facebook social media agenda okulaba video eteredwayo mukutu ogumu ogweni TV nga bagamba nti deputy speaker Anita Amonga dukiride a family zizi nebiri ya Honorable Segirinya ne ya Alan Sewanyana. Tuchiraba wano kumukutu. Tugamba tubalaba. Tubalaba ila nafe twasoka kwewunya mu moto kana tukwata ku mitwe. Ni tugamba bano batu sebatia. Awo. Batu sebatia wano. Kakati. Bana Uganda katiba. Yes. Wena rem. Ha ngachimiridde. Ngayimiridde mu katiba line munne panado bali mu galubindi batemya bana. Panado. Kakati kankubulire tubirabo olwo. Tulaba tugamba. Chintu chino nga chitukubye wala.
Honorable Segirinya Maama bamudukire ne milioni 5. Yali afeirinze kodi okulabirira family ye. Kakalaamu otulabye mirundi mingi, Kaye wisdom otulabye mirundi mingi, tudukirira families nga nesembye yo twadukirira omukyalo w'ekiwatule. Ataina kyakulya. Baganda bafe story mwagira bakweni TV. Ataina kyakulya nitumudukira nga Honorable Segirinya asinzira mu komera. Era namusuubiza nti bwanaba avuddeyo agenda kukola ku kyennyumba ne business akole ki? Kati omuntu nga bw'atyo bwakolera ekyo kyonna kyonna ng'ali mu kkomera olwo ate gwogamenti afeirinza okulabira famire kyenkugambye katono nnyo Kakalaamu kyenkugambye nti bano abasajja gwe kyolabanga ekyangu ekyo kyolaba kubanga kati onolaba Alex kyakunyonyola nti we bamuwa miliyoni 5 kitegeeza Segirinya taina na busobozi. Taina busobozi. Ne bino benyini byatugamba nti ayamba abantu bali mukomera bya kulimba. Kyebaba kuba. Naye era ne wabanga kati saa zino nga atende walidde myezi gibeera mingi nnyo okubeera ng'omuntu akalibwa. Kyenkugamba anti onagambye ali mukomera waliwo n'omukyala w'ekiwatule gwali mukuyamba. Kati kankubuulire akalidde akalidde atya? Nga asobola okusinziira mukomera n'akola ki? Segirinya simu bana baba akala kuwebula Kakalaamu segete yes yes ona le bachi afuna omusalo banedda ogwa parliament akufuna ona le automatically agufuna mp ne yekayeka yaina access ku account ze ira kadi ya azirina ya wa authorization ya government kakati omanyi osi nsabayo kuntetera yo sente bwezi ira bo mulumbera mugenze na government osi naita osi nakola ki ikubanga te taina signatory mulala ainza kola ki kola kintu ekyo bwe buzibu bwe twasanga mu ki era buli we famire bwe yabadeeta aga sente bonno ekyo abasirikale b'ekigo bayinza okuwitinensinga nti Honorable Segirinya talemererwangako kuyamba ki kulabirira famire ye n'abaana bayamba kubanga ekyo kyabadde azikola n'abantu babadde bakimu obuyambi eri omusibe Honorable Segirinya Muhammad malayo wali muli mu motoka tuli mu motoka tukwata ku mitwe ne tugamba kaweddemu tulira tugamba katukoze tutya kiche tuyina okukola situation room weteke mu maguru gange weteke mu kifaananyi kyange Kaye oli personal assistant w'omusajja politically oli PR we ogenda kwogera kyeri abantu tona amaloboozi gayita mu wanu twanyize mama w'omwana Honorable Segirinya yagenze okureceivinga ki sente Alex gwe ali gwenga gwe Alex toyina mukwano toyina love eri toyagala Segirinya okusingaani mama okusinga mama omukitegeera n'omukyala kati omukyala we gwe bebaka naye munansonyi okukozesa ekigambo ekyo bwe basuula bombi mu buliri maama we yakeera enkya n'amuzaala mukyala Alan baawe omuzaalidde abaana abasoba mu bana muwangadde ebbanga lyonna Alan abadde kansala ali mu parliament kino kisanja kya kubiri myaka 10 there is no way honorable Alan wayinza okufeiringa okulabirira family ye investments zokoze myaka ejo myaka 10 emabega investments zakoze tosobola kulemererwa n'okukwasa mugundi muno wa milioni 5 nti bali worth 5 million yene bwatandi wa denti milioni 5 zaachi kakati bembozi etuba mu motoka ngabwe nkugambi mula byao mudaye kati actually toyirabira ne kino njagala kumanya buchaba wa cent oba mwali muuliriza ba honorable kwa njagala kumanya kakati system eri bwetu bogende ekigo bogende ekigo no yingira bogende ekigo no yingira no signinga no laba abaki todda mulundi gwa kubiri todda mulundi gwa kumeka obo inakudda lunaku lulala kakati kolo lunaku tugamba ne tukoze tutya tukubira abakyala bano but what details is chaze kitia baze bati ani yabakubide mwamusisinkanye mutya era nsonga kye yabadde batuteyo era babayise babagamba magenda bakolera ki tuvuge motoka era abantu b'ekigo bayinzo witness nga tuli kuchao nga nebitala byennyini nyini ebyekigo ebitalo birabe byongo v'ekigo twabisalamu busazi bwe bitinga tebinata ne tuvuge motoka nga tebakwata masimu ne tuvuge moto ne tusoka ne tuluma muchala Alan Sewanyana ne tumugamba chize kitia kino ekintu kino kitukuba kize kitya olwatu alutuvira ku ntono atugamba twabadde wano waliwo ababaka ba parliament ababiri batukubidde ne tumubuuza ababaka kyaba ba parliament ababiri abatubuulira ngenda banyonyola ababaka ba parliament maasawo batukubidde mujje musisinkane speaker ababuulire ku nsonga za mwana wa za ababaka ababiri zituuseewa
Kofe, lwaki temwatu kubiddenga mugenda okusinkana ki? Mukimanyi bulungi nnyo nti abantu abo bajja kubakozesa ensobi mugwe mu ki? Mu kakodyo nga kano mumbizi nongaze muguddemu olunaku olwalerezi tukubye okututeeka ku ttaka. Ne batugamba ate mwabadde kigo kati yozi netugamba ndi yes fine twabadde kigo amasimu tukola ki tugaleka wali mugonde yes. Tugaleka bali netukola ki netuyingira ned did you call anyone omulala yenna na taarifa oba mu consultinge nti nedda ejo twachikoze kwa wade batwetaga mu bwangu nga bati ndiga lugendo bagenda kuchi bagenda ku parliament bagenda kutuka ku parliament kusinkana speaker baba chamye te bagenda na mu office ya speaker baba chamye limu boardroom kanawe yes mu boardroom era mu mwali Mwala babulungi nyonga chiri chabadde organized chabadde state managed boba tuka mu boardroom baba gamba kakati speaker manyi aina mu bulwadde bwensi bwegundi wano mu miro tayogera bulungi aina mu no covid tagenda kola chi balaba tagenda kubalaba naye abadde aleso obuyambi buno engeri je mu badde nti mu mugira bichi naye nabasubiza yensonga agenda kola chi ngebya ulani abiyogera Ebya byogera bali be mupyaba. Kuliko mukwano kwa baze kuchikirira deputy speaker. Kuliko mukwano kwa gwenjagala kabanda. Ah uwe nyinyi. Nepanado mugezi ha bana ipanado. Kakati olo ngabo obalaba mu video. Bo bakute simanga gambe bikola byo nebe byalagibwa mu video byali ku diminishing kifananya image ya ba member of parliament. KAKALAAMU echo kirabange echo kusaga. Yes. Just imagine omuntu yes. Segirinya na ala nicho choka. Chikuba noop. Chikuwa Bob Wayne, gochanga icho kusaga. Ochita gede? Baba ibu za ne yes. Bobby. Hii, ne Bobby. Ah, ne Bobby. Haliba kata Sente. Hate mkambi. Yes. Aba chiala abo nga bagenda okusinga na obo kusinga na speaker. Which is okay. Kono walo chiamu. Speaker na emu ntumulala ngo, ntumulala kupa ye head of institution. Yeah. I know kumiting ibuwa. Baino kutubu ulida nti bagenda kola chi. Mubutongole, titufunya amasimu tugenda kusinka na chi, tugenda kusinka na speaker, tutegeze chibina cha NUP, mubutongole, tutegeze sekuitale jeno, tutegeze ropu, wachitima mafaya simpuga nsamba, tutegeze NUP Women League, kubanga abana abachala bagenze, bachala bakaba parliament, tuino okuandika, tuino kutegeza. Farida na bagabe akulira NUP Women League tumusisinka ne tumugamenti ensonga lunako bweru ne bweru ti abachala bano mbadde nsaba mbakwase musinka ne ku speaker ku nsonga bweti ne bweti ekintu kyonna kyonna ekivaayo nga kiri out of che mugenze kokola ki okola oba okwogera ko ebyo tetukola ki kubanga nze kusalema kiri yes mbakuba muchala wa Alan oba muchala wa Segirinya nga bankubide kusinka na speaker Deputy Speaker, nentu kani nemanteka mu boardroom. Nemangamba alimo ru COVID. Awe nandi wagambi de tunadanga ruonyo ru COVID. Kakati tumala, kakati tumala. Ensonga ya Kaye yona yontuofu. Tubibabuza byonna bangabo enkugambye. Kwato kubye. Olobavudde akasede bakalina. Ababa bavudde yo olotuve ekigo tuba sisinka nolobaleme dokwata amasimu. Muchalala niyo byonna byenkunyumiza bituvira ku ntono. Mubasa musanga waka. Tumusanga waka nobukambo obuzibu. Nga tuzze tutunyo. Tulinga baliko omusale bagamba bachogera batya. Okubera nga zivudde kati. Zivuddeko waya nga zivuddeko. Netumulaba era natunnyonnyola byenkugambye. Muzee mugira mukwata ko kaamu. Genda kati. We batunnyonnyola nti abaka ba parliament baba kubidda ki? Baba kubidda amasimu tuba gamba babaka ba parliament kyabo. Ababa abakola ebintu binene abagamba nti mugenda kusinkana speaker. Tituli aweya, NUP teri aweya, Lofu tali aweya, commissioner wa parliament tali aweya, babaka ba parliament bali aweya, mugenda kusinkana kuki? Ku ground ziki? Mwagendede ku ground ziki? Olo bagamba. Ndika kati twatuuseeyo ne batugamba speaker yafunyemu obuzibu mu ki? Mu bulago. Tasobola basisinkana mu lwadde. Era panado, MP honorable panado, ne honorable ani ono kabanda. Bebachikiride speaker, era ne obaka bwa speaker bwa million 5.5 butuyambeko, baba bafe bwetola ki? Nze kanyini nabuuza mukyala Alan. Ne mugamba mukyala Alan. Honorable Alan, amaze ebisanja. Almost amaze ali mu bisanja bibiri mu parliament ngatobaze na kyabwa kansa tobaze bukulembeze bwa bademu kyogamba investment sezo zonazo nazalina tezisobola kubalabirira investment assets sezo zonazo nazo tezisobola kubalabirira omukyala asirika wali ati tukoleze motoka tugende wa mukadde mama honorable Segirinya with due respect kubanga mwechitibwa mukadde wa ali ludda ali mu kibuga kati
ali mu kibuga kati ali Mengo. Mm-hmm. Mutuuka ko mugamba yi mama. Ebigenda ku social media nga si birungi ekikolwa kye mwakoze. Mm. Ekikolwa kye mwakoze kitukuba politically. Tugenda kukola tutia. Mm. Ensonga zino tugenda zikola tutia. Nze nga ndaba nene. First of all, ndaba nga kikubya omubaka image y'omubaka brand ya Honorable Segirinya nga bw'ogimanyi brand nene. It's a big brand. Mm. Kitukubye. Kikubya kibiina NUP mwava. Ekitasobola kulabira ababaka babayo. Yes, ekitasobola kulabira ababaka babayo mu mbeera embi. Mm. Ekisooka kikubye. Ngabaka ba parliament, imeji ya wefude, mm. tebasobola kubalabira mutuse ne kwextend, tebasobola kubalabirira. Mm. Era naye mama nyiyo nyura, chechimu. Mama ngamba nti abaka ba parliament, ngabe mba nyonyode. Mm. Olumnebuza, ekibuzo kye twebuza, era obaka bwange bugende abaka ba parliament aba babiri. Mm. Honorable Panado, ne honorable Kabanda. Mm. Ekikolo ekyakoze nga mudiminga, ekifananyi muono na mutanishinga, imeji ya honorable Segirinya Muhammad, honorable Alan Ssewanyana. Abaka bana ababiri bolaba bebe babaka bosanga tebagenda mu constituency misana constituency bazidukamu nga bizibu tebasobola kolera bantu mm. fena tukimanyi leadership is all about service delivery tebasobola ku delivering services era bo balaba bebabera mu nkubo bebatesa mu nkubo kati baba de bayino kuchikola okudamage okutekawo gundi eri muganda wange Kaye agambye mm. okubasiga ekifaananyi kiri okuono na NUP, mutasobo de kolachi? Kulabirida. Okuono ni chifana nchao na lebo Segirinya. Mm. Mukati Atuunze ne kwextenti, itasobo la kulabirida gundi familia ye. Eyo image ojiraba. Omuntu watu kila kugundi na jamu kamera na gamanti, kakalaamu, mm. tusobo la kulabirida chi? Family. Tusobo la kulabirida familia. Ngati tukulabo yamba abantu. Mm. Chifana nyichecho. Now after embera scenario yeno yonayona mm. mazeyo ko mu komera okulaba ku Segirinya naba wa view about that ah kakati kolo renyini mm. ngabwe nkutegezeza tugenda mbo wa Ssewanyana byo nabe nangabwe bibagambia mm. tugenda twina muganda wange gosijja kuogera kumpewo mm. tumugamba nayo manyife je tuva genda otegeza ababaka ba parliament ba honorable mm. obategeze nti ekiri eno muliro mwerere ku social media wonna obategeze nga byonna we biguddewo mm. mwana nga atindiga lugendo nga alukuba kigo kubanga namugamba tokozesa motoka mm. linyawo boda okozesa obwangu osobola okutuukira mu budde kubanga kigo bagalawo sawa mwenda kitundu okukyalira abasibe yeah. tuukira mu budde mangu mm. obabuulira olutambula e Kampala atuuka ekigo ababu abaliramu nti bwe bati ne bwe bati bagenze okusinkana bwe bati ne bwe bati chenyinzo bagamba baganda bafabali ku live wano. Honorable Segirinya skini ya chukirawo. Hi for real. Serious. Ya chukirawo. Ya yirawo olutiko yuwona. Namugamba bula. Tukome otone. Brandi yange namba jenzimbi debanga lyonna. Mamo se brandi yange namba. Urugendo rwange rwonna lwonna. Jenvudde kadugala nga nzija mbona brandi ogise. Muchara wango saze wontunde. Yes. Soko demo. Omwana gwe nasindika yo. Nagamba. Omwana gwe ngi message yakola chi. Yakomezawo. Kakati olunako olwenkyo olwemande. Era kino nakibagambye abawadde ku page ya. Nakibagambye nti olunako olwemande. Omulamuzi. Nga ye honorable Segirinya Muhammad ne honorable Alan Ssewanyana. Omusango twagulekedde basikole chi. Bagusale. Bube nyini wagendo gusara nga wakade banu wako zechi bagenze yu. Kupanga tuwa gambi ya wakade mukomewo mubulide public. Ensonga ya wade watutewa. Parliament. Elaba ania wade mabega wakuba tuwala ku parliament. Ania wade mabega wakuba gamanti papa we sentezo. Mujia mubavuri lechi. Mujia mubavuri le public. Kupanga chino Kaye. Chita nishinga imeji ya fengaba kurembeze. No. Ndi Kaye bobe rango nesize. Ndi bobo nonya Kaye. Mm. Tukida ku Alex. Bobo ya gala kakalaamu. Otukira ku Alex. Mm. Image yange, obwesigwa bwange trust yange, erika yene kakalaamu ebeko ekoze echi. Ebe food day. Ba personal assistant tuino omulimu munene nnyo tukolera ababaka ba parliament. Fe image ya ababaka ba parliament mu constituency. I know. Bokera ku macha ne wetaba mu bikolwe ebyo byonone erinye bitanishinga ebidi meaning ekitibwa ky'ababaka ba parliament tuba totally down politically. Mm. Mu byobufuzi. Kubanga nechimina cha National Unity Platform obo ino kujayo evidence chikaka saa ndite wali involved musageyo. Kakati ya runa kwa uwe mande, runa kwa uwe ncha, abachala baba kaba parliament, sakone mama, tuwaba gambie,
of course twaba de tugenda tukutuza press conference ngabo bayise bannamawulire kamera ezabaddewo tubayite tubagamenti bannaye munyonyole bannakawempe north munyonyole bamachinge west kubanga be batukwasa obuvunanyizibwa buno bwe batu wa office yes ali ban mp bakawempe because kitabo mu consulting mu mugende mu etondele banna Uganda bonna kubanga ona responsible message kubanga kubanga yes kankubulire era anyway akalamu kankubulire era nze nsaba abachala bano wa alani ne wa Segirinya mutegere kakati bababa mwe balinga ba Mandela temujja kudda you can tosora ku moving and ogende wantu nga bakuyise sima deputy speaker nga totegedde nsonga chi kubanga Segirinya ina abantu ba reporting the leader of opposition nga tasigedde gweno ogendo tulamu abachali bako bwakuwa soda no amaso ne gamyuka ngira amaso ne gamyuka nacho nchogedde singa tibamwade ne ngambe singa yes kati oruna ko lwe mande kati omusajja wava mu komera nafuna omulala sibe bali mu rusilamu kubanga kati kankubulire tojja kulumwa nnyo kusinga Segirinya ali mu komera. But this is the second time mchalo yowakoze statement hizi ndi walone ndaji yakola ko nagala babawe mugo mchalo Alan ndo za twali towards Christmas ni yate kati kale echo raba ya chogera lwakwa mu Uganda te chijira in the modern gundi akafuga abasibe munsi yonna baina che batekawo omusibe kati kukaliba za ba honore bab gwabera mukomera basoro gamba every emyeze satu tuleta mchalo ne baba naye era bakikola world over bakikola baswa nokera ku machane bagamba ntino wafiridwani ne bakukiriza ogenda okuziika bichali wano Uganda kwe gamba era chovalanze nsekerera nyo banange wano bakabanda abo kubanga nze bamanyi nabagamba nze munda ba however much muganti njagala president seven naye siri kidori bakidomola bwe mungamba for the last 36 years mutambudde nsi mumanyi ebintu ebikolebwa omuntu wa wansi yetaka kuyamba mu health mwebyo infrastructure bya prison chi changu nyo omutosola kusiba muntu miaka oba miaka ebiri oba mwaka ngatarayo ku mchara we singa yali amuyina ensi za sitegera kusiba omuntu si woba oyagala mubonereza akyuke walwo byomurekera nti yali mufumbo miezi ejo kiriza mchara waje chovola eri basoma ne bayite okusoma wantu barwa na burwanyi okuyingira luzira so chi yali asa mchara Alan wakubanga banayikwa nti basitegera naye wa odova bakikola kati no kuzika osegedde kino kati babuze babiri Alex ne Kaye waliwe bitambula nga bagamba mu kaseera kano Segirinya ne honorable Segirinya ne Alan gye bali eyo babulayo emyezi ebiri mukuteekebwetekebwe kirowoozaako gye bali eyo ekyaba kirowoozaako nze ngamba babive nako kuba kyenyinza obagamba nti okulonda kwaggwa era emyezi omukaaga speaker aliaweya abaka ba parliament waje bali bakyanoonyezebwako singa gine emisango gye babateeka ke mipatik ejebijambi ya state eyongero kivuga bwetyo ne basalira baba sobola okubeera nga bavudde mu parliament kubanga era abalwana ensonga zino zonna zonna tubamanyi bazenga barwana honorable Segirinya bazenga barwana honorable Alan mubimanyi bulungi nnyo omuntu okuvaayo n'atandika okukulwana nga bakakulonda honorable Segirinya tatuulangako mu office ye tajituulangako ngo jeke ya constituency je yakolera bannakawempe north batukirengawo naye ya parliament tajituulangamuko yadde n'omulundi nogo n'omulundi nogumu mukulayira yajja mulwadde bambi musajja wattu era kayenkwebaza wakola omulimu gw'amaanyi nnyo na buli kati mubatendereza yadde nti alikigo mubatendereza atendereza Kaye okumubeerera okubanga abalala bonna bonna baali bamuvuddemu nga babaguze babagulidde gulidde kwegamba ekifo kya honorable Segirinya ekyo kyaliko enkaayana nnyingi era nakati zikyakola ki zikyakiriko ate kalaba bwajjajja nakola munako ekikumi ezisoose n'alabisa abalabonna n'agamba nti bino musobola okubikola sente ze tufuna nnyingi ye musajja yekaye memba wa paalamenti yekka abadde agenda okwanja ekiteeso private members bill ku floor ya paalamenti ng'agamba nti salale ya ba MPs bafuna abunomu money bakola ki ekendezebweko bw'ojja wano n'ogamba nti omusomesa yasomesa omubaka wa paalamenti
Sawa zinu wadida kumakumu. Ali mituwala noyo gede manji. Ali mituwala abili. Abili mwetano. Apangi sake nyumba ya mituwalo kumi. Asome saka abana. Aino kugede chokulia. Afune mituwala abili mweji. Omusawo ajanjabo mwaka wa parliament. Bali mituwala abili mwetano. Oshita geda. Mugundi ya service zezu zetu kukulachi. Waino kubawo minimum wage. Ndika kati omukozi kuledio atandikubwako ali bwati member of parliament sente kubanga parliament yeyesalira sente yeyesalira misala naye kati kuchili chobuza muganda wange Alex nzera mmanyi waliwo ababuya abalowoza anti honorable Segirinya ne Alan nti we baba era mukomera yese take away lile lye miezi omunana ebifo bigenda kwa bibasubye era nze mmanyi wali abe nale mwabachesunga kati njagalo gamba bana Uganda. Waluwa ba member ba parliament kiriza gana abasu kuruma kubanabu. Segirinya tocha ambala member ba parliament wakawe mpeyeka. Kati ya chigende lorechiri wankuburi ya kuba generational leader angawa Bobi Wine. Bagala muku wa muji ya kuba antu. Mulo! Abata sura muva amu. Otegele chintu echo. Chovola bakati obiraba kuzake. Ngawe wali awo. Aba Segirinya. Now, neja galo gamba. Abali yabesunga first of all eryeteko kujja Kongo lyasingisidwa osegedde honorable Segirinya emyezi gye bamaze can you imagine omubaka kweyo level no musibe emyezi mukaga naye nga tewali bujulizi bagenzo kuleta balese muwala wa UBC narabiwa erata de mukoti ku fly kwebabuziza ebibuzo banani omanyiza nyimiro anyo cross examination nagenda ka genocide gwa bamubuza genocide eriruda wa basise muga soko chivune olugaya chogera mu lugana ha soko chunyenyene let me tell you something nyimiro anyo chebaita cross examination honorable gundi segona nagenda ke bwo mtu aliye koko sigamanti no taina ne nauli langa ansanyuse bo yakwata chibalama namu kunyakunya nakuba nenduru kwanga betubira babulaya baleso yo wayibisera babadde balina kuleta wayibisi ajalumirize kan imagine otegera mbwavunure era kakati kakachachi tegeza tosobola kuvunana muntu terrorism simba bikoze bitayi bamuvunana mbwe mia sorry yatuka nayogera na enewe chonanga cheche chiri fetubalinzo kuleta bujulizi bwabo ne chenjagalo kugumya abantu nti mwe banne kamba bulire okuchusa obukulembeze Uganda abagendo chusa obukulembeze obugendo kuchuka mu Uganda egenda kuba kiri 7 ya gamba mu 86 fundamental change it's going to change fundamentally okuba ye yachogera bogese yachiseka mu nkola bana abana abazze eranze mbaga manyo Alex tufunye omukisa tufunye ba generation leader abazenga siba naku sibavu siba naku mbirozo siba copy gwempuliriza gosagala obuje katengo kubuliza abaze ekitubonyabonya kankule kakalaamu ebiga byenjogera bino sibya Uganda byogere sibya Kaye wisdom official flash byang bya Kaye ngomuntu sibya kakalaamu yes, kakalaamu kankubulie kakalaamu chinechini kakalaamu Bible yegamba zibasanze eryegwanga one ezifula omukopi kabaka obulide At omanyosora Alex Fenatu baddeka abavu nenga tuli bagagga mu mutima waliwo bano bachali mbutufu nga bavu mubuliwo ne mutima nga bavu nga banaku ebyeddana kakalaamu nkumubu kakalaamu omuntu omugereza omuntu asorofuna sente nolabira danti yali munaku ne mutima kati Bible yegamba zibasanze gwangeri chovola bano balya bavubika bachaina ne byokulya mu nyindo babiteka mu nyindo bitine babisako ne mukamwa Wana na amasu baga kuisambia kulia. Yes sir. Now, kankubuli, Uganda is going to change. Oba Segirinya ba musibye miaka etano oba nedda. Gocho ino manya, katonda wakuwa wa leaders nga ba Segirinya nga wabana bavudde mu ghetto. Na gamo mwana wa ghetto wasala wechintu wabaja church vinga. What come may? Omuna Segirinya katebi, Alex akunyo nyote. Ntebi mnyiza, ni waba mamo enga akaba kabebio. Kubanga chiri chiri mumu ye. Toka aba kaba nze ndi wanukuruwa bana Uganda. Yandi wadaga mama kaba nyo. Kaye kunsonge yu kankungereka point. Ere chila la abuza.
Banna kawempe bali batya. Banna Uganda chiri chitia. Edwali lo lidi ditya. Bali batya. Bagamba chi. Kale edwali ya pesinga lili kwe se se. Yes. Edwali level senga kwe lili. Senga kadi lili kwe se se. Ati kukamba. Bana basaji ya baite basura kukiriza. Chovola wakati teke ze baina. Baga Segirinya nyari ya sente za Museveni inga kota. Propaganda. Mupiri yonitana. Azo Segiri ya hanga kolechi. Kati Kaye. Njaka nenda. Banemana abachuse. Gendo gobele abantu abachuse no. Kastoyo gela ndiwe nare mungo subira sente. Echina na imakuwa ye mitwala. Wisdom. Njagala tubalirire gundi ebintu ebikalu. Honorable Segirinya bya kola munaku ze 10 mwezi asoka. Biri worth sente meka. Tubalirire dwali lulu worth sente. Na tubalirire nokubalirira. Either president ya munaku 10 ya kola biri. Ambulance worth sente meka. Ambulance. Walone semero lya bali ya yes. Technical institute. Yes. Mburi ya president munaku ze 10 mwezi asoka kola bichi. Munako chikumi za soka obaze musenemega obaze musenemega set out mwasura munako chikumi za soka obaze musenemega ndaku ze chikumi yagaya na kule chitanda kalerwe kubanga president na kule chitanda kwa yasu ze nyonyeru were obaze musenemega kakalaamu kade ndaku chikumi kompe ngoma Segirinya Segirinya ta era kankure Alex kankure nze sira banga Jana bana angeche vola ni saga kusigana mabega, botuni o Bible yetu yigirizo kusoma seasons and times. Ebiro nevi sera church omuluganda seasons and times. Ebiro era Bible yegamba nti bawere domu kisafe ngo subira kusoma ebiro nevi sera bine ebiro kiriza gana nze njogera ne bachali ba yenalem abo na bora neba gamba agabuzi domu sokolete simyo munga arawenga to recording na gamba byalo ebyaddala binebiro byabo umanje asonga utege do rugudo do basonga ko duno rugende gayaza kuba songa ebiro babiraba ni magamba byaddala birid this time Uganda abantu betaka be leaders bibo nti wangamba Segirinya munna ku 10 yakole ebyo wallahi bilai talai bwe mukwasa ku Uganda ha nzira neri ne mpanika kubanga wenkuwa kuwa sichi chuna kati nizo kwa nkubule katika nkubule hati kati tabayo omwana waluwa chumaita anointing by association abo naba Segirinya anointing ya wama tone baji jaku principle wa guru chovula abo naba imiridewa kuchimu otakede nti bayonka kubobi bayonkeno nakula ababana kakalaamu nkusabira obulamu obana banze tebansibye oba tebatusse wano kakalaamu nkusabira obulamu abana bakwate mu Uganda mwaka ogu Eno rwan ono kagama tulimba bulimbi. Tujja kugaga. Ah, neba nzita katimba nagamba kakalaamu. Nze nentuka muguru. Ogenda kula kesi muguru. Ngenda ga katunda soko tuze Mikaili. Ona angel Mikaili akwate biso. Anti yalinda abafu. Yeah? Gabudieli yaleto uvaka. Mikaili yowenta la akwate biso bwat. Nemuga katunda nzize. Ona akoze nye miaka jonanga tena na kuzali. Wakati nze nguina ninde mbozi no ku miryango je guru. Nganze nkutechi so. Alex. Kuma isoro kuba. Cha kunyonyola bengendo kulinda ku gundi je guru. Ah, wama tutsi. Ah, njalo ko bazabona ababaddeko ku mikutu jonna. Nenge dwali lichatambula. Edwali lichatambula project. Ateri gamba bwoti mu Luganda. Lijja kutambula. Edwali lichatambula era lichatambula. Alex, kino kachi gambe. Ne bamala bachikola mbuno ne bamala basama mbuno batuka bateka. Kinene chokosiza. Eh, chibwo. Eh, ne bamala bogera mbuno e kawempe baina che bagenda mboku chusa tebana kulaba wetu kwatamigu kati tulabe kale ebigambe ebyo byogere byange baje salamu eh baje salamu kale kanchize yo njogerentia kuchenja galo kunoyoza kale kanjogere bwendi omuntu yenne ye pika ntajjo kwa simba mu consequences za ezo zetwa wababakabo segira jetwa wasegira ekampe tsono jichu Segirinya Segirinya constituents kuburide no mara we panka antioja tukulinze ah kaye wisdom weba lenyo sindike obaka bwa sindike obaka bwa weka empe north ne machinde west ne machinde west sako no na babako batume batubuliza ko ngo tuseyo ah babaka bo bagumunyo nyo era olunako mwencha obutese tesegenda yo obachalireko na yera kyensubira ntujja kubwebwa omwaganya kubanga oli musajja ali vemu ali musajja wange Segirinya ala ni yesa msayugira konyo na ekiriya ngarwachi to musinga nakakati ala ni
little fit na ye Segirinya ye wafu alani ye Segirinya ye wangi alani ya ingi demu kakati tunja kuongera njia kuongera kubo muranga eri baganda wafu wa diaspora nti charity zizo nazo nazo wade tukola ufaneji center zona support yu na yu na je mubademua gendere dala maso kulaba nga tu yambaba naka wempo kulaba nga tu yambaba na Uganda bonna kubanga unalibo Segirinya si wakawempe yoka wa Uganda yonna kubenda juu yensu ngarwache obo mulabe Koboko no mulabe Kabongo no mulabe Guwa no mulabe Masaka ngadu kilia yezira kulaba abona abona buwate geranti olibubi tasubula na kulia mimi tasubula na kulia chame sana ajikumirao katika nkule Kakalaamu njagala kano lote kano osibirebo toroze wakuru hao nga waluo musajja afuga umutegi dendoze ngaruo nowe ewe nakaseke ruta maguzi ngo ina Segoneri o ina Segirinya muine kampa dira kampa ro jigo Segirinya o segede yambuka kulaga yigo na wege na gokuchuka gumana o dilono wanupo yari de gwe nagambia abantu for the first time in the amafu ostana sirabanga ko mbara university nga opposition ya jiwangu Owanupu yajiwangudde kuba gate president. Omanyi gwe kisegeza. Kitegeza kinene. Kye nabagamba nti n'abawositana be muloza nti bali bulungi tebali. Actually bino byabaka nga bukanzi. Obugende bwe wafe nga bukanzi. Obugende bwe kyo ngovude ne kwekyo Kaye. Politics kati owe bibina. Atandise okudominatinga ki? Atandise okudominatinga education sectors. Ebyobufuzi bitandise okuyingira, ebyobibiina bitandise okuyingira mu makerere, primary zikati zino bana abana. Yes. Kindergarten. Era sebo, congratulations mutabani wa Edi Mutwe. Yawangudde. Yawangu wanu kusapo. Sapo ro. Edi Mutwe ngaliwa. Kastaba gamba sano Edi Mutwe. Eh, buri somero lyonna. Katibu wa mu NUP. Owange pi wanu tumugamba twagala kulonda. Bino byabadde ba pointing amwe international school. Twagala kulonda owange kipana yate kaloji manyi. Tusuka kwejira kwe kwa neno. Mubulire kala kubata kwa yo. Alala bimutwala kalanga mbazira la president. Yali wana yamunonyeza akaluwa ne bwayi. Wamala bayoche nakola. Nidda nabagamba banange. Naliwa era kazibwe bashira. Ne kayo kayo muwaide. Kayeye muntu ayimiride ku kigambo. Kati uli anti kayeta chuka. Omunati onati debuti. Kati uli kazibwe yaje bwayi. Ne bamugamba ani chamani ani uli? Luzindana. Namga ozine Kaye akavano koye Kaye wizido mutiye Kaye ngaze kolachi iya badde wanonga banonyeza bululu nze gwe natambula ko swenza Kampala ujukire bali bagalo kunkwatanga musajja mwe ko sari mwe ya nonyeza ngulembeze 7 yakalulu a chogere mpola ko sikala kupwa wamaka tusibule naye njagalo kwebaza abantu first of all njagalo kwebaza mwe bane kamba bulire era nagamba ndu mwenda wavumanga NUP is full of hooligans. Na ye hooligan. Ba hooligan. Ba wangu the education system yona. Ba hooligan. NUP jamujerega. Nalabye, nalenda ya front line. Nenda bandrumu enda angira ajerega boboye. Nengamba look at this. Ene mbade ngeda kogere chintu. Uruzungu andrumu enda rwe mogera. Teru chakola. Kubanga andrumu enda uruzungu te waru yina. Na uruiza wizi. Ngatatuma insente jemuzi jayi. Teruko lanzo ruzungu wa mwenomoga, siru wa rutu inywe, wa rutu lisa. Orisoro kwa ministanga nyonyore bintu, chenja garo kungamba, diyo novi nyonyode. Na yomu soga, au musoga ya lime vikajyo, goga nye vikajyo vyo bitu wale Nairobi, Kenyo bitu unda. Ngatewa na Uganda, bowa certificate, bowa bese certificate okutunde, owako bantu ngaba tani. License. Bowa license actually. Yoma nyinti no olima kate vikajyo evisoga. Tocha ina betu li bitunda kachira. O ina bileta wisdom wadiye Kampala ina license. Ate ya sare bei jari guza. Gwenongononya license tojifuna. Njaga lukulaba oriemu, namunabi oriemu. Ha, soko bonge wani. Kanuko ka sebo. Tuchariko. Tone soko laba oba tuchariko kula hivu. Uli ya kano. Nzenze ka. Tuwa ina wabaisi mabani. Kumativi. Nanjogele chalumbuye. Minister oriemu. Namurumba ne bamusindikira omusajja nga ga Buganda abagize ku Lumbuye. Bonanga bagamba ekintu eki. Ali wano. Lumbuye ali wano. Oliemu nga ajja mu Talk and Talk Show. Yabadde ava ku KFM n'asala bwati ne bajja ku Talk and Talk Show. Kaakati wa Luzungu sendi yabuuza.
Kasuku na mugamba sendi oyo mbuze mu ruzungu mbuze byarumbuye biri byanyonyo cyo tubitegera nga sendi amocha mu ruzungu soko tubuye rumbuye omanyi oliye mu kyagambye ebyaddala rumbuye yayina ba lawyers nga bali smarta otusinga twali tugenda muza na ye bateka mba filing refugee na asylum eteke ripa conversion evuga bali refugees na kinga tusora kola ki mudi era rumbuye na tusimatuka nti eh kata mumina nate tumina ako Naye azzeemu n'okwogera nabagamba nti akakalaamu. Saabyogera nga bampakanya. Yisimawo mijaguro nga bampakanya. Propaganda gwe baakolanga. Omanyi kankubuli Alex. Bano abasajja tebakkiriza. Omanyi kye bakola. Badde ya propaganda. Era tugenda ngenda kunyonya kati olabanga bino ebya Solomon bikoze bitya. Twalumbye omusajja. Gweroza lwaki ebyo omwana wa Solomon. Omwana Solomon Kampala. Alan Kasujja gwe mmanyidde ddala. Is an NRM journalist. Ali mu Bungereza. Gwe bawadde abikube ku mutimbagano ng'alinga yeekoza. Bubanna musaspeli. Naye nga balina kye bayisaawo. Ye wasegedde lwaki bakiyisaawo. Kasa David Beckham yakoze video. Ng'asindikidde abaana ba Bob Wine t-shirt. N'abagamba nti omwana bange omanyi David Beckham ayina oyo mwana Brooklyn. Nti baba ng'ambyeko. Era tugenda kukolagana. Owulira? Yes. Bano ne bagaba banne tetusobola kukkiriza ate David Beckham kukolagana n'abaana b'oli. Kwa David Beckham by virtue buli mwaka agaba mukyaita million pound ng'ezi 10. Kati olaba wakwatako 5 asindike mu ya babi. Babadde balina okkuba ekintu eky'okulaga nti abaana b'oyagala okukolagana nabo banyi banjaga. Kati abazungu bali batye nga bamanyine ku social media bagenda kuba abaana ba Bobby. Bagenze ne kibalya. Ate bwe bakubye ne simak. Lwade mujaja. Yego chimanya kulembera gundi alumira iye gundi. Tiko handi kati yeye. Mwa batamanyi mijaja. Wali babi ali me mijaja. Munimira. Guri akana akana. Omanya kulembera basomera ko kusimaka. Alumira. Oh. Asu kazino. Omutege doyo. Ya kulembera basomera ko kusimaka. Ali bwat ye mayinja. Ye ntuja kujewa nebya. Byonna nze njagala omuntu agenda wangura Uganda nga kikoze mulo nga nakalwa akakubye. Neto ja kuwairiza mwana. Akulembera baalumi nayi. Ah, ali bino. Gomanya kya badde okuwairiza oyo mwana Solomon. Nga bamanyi kigenda mulya. Oli abadde na mujaja obate bamanyi mujaja baje tugubawe. Ah.